Tuli ku Uganda Lifestyle. Mwebale nyo kwanga mtu gobelela kansubire muli bulungi. Mikono njanga nje musinzira mwe nambagala nyo. Muli mutya. Mwebale nyo budde bwamwe, mwebale time, mwebale nyo kwanga mtu supportinga. Agamachi omuwala Mata Banks. Wali ku oli musau ku Mengo Nursing School. Au, thank you so much for following Uganda Lifestyle. Mpozi Dr. Bivoganiki ku Jesco Plaza ajja kujja nyo bele ngoli stede. Mpozi ne Sheikh Omar ajja kusomera edua. Kale Judith Babirye oluvanyuma lw'ekiseera omukama yebazibwe asobodde okubanga azaala baby boy. Onono bambi amaze ekiseera ekiri myezi egiri mwesatu kuwena nga tali in fact yava mu Kampala wano mu Apple n'agenda mu America oluvanyuma lw'okubanga obulamu bwali bulaze okubanga butisibwatisibwa obulamu nga si bulungi. Ono kigambibwa nti baamulisa obutuwa mukwano gwe yali ogenda mu America alye afune obujjanjabi obwetaagisa. Ne America ne bamugamba tetusobola kununa tetusobola kujjanja kujja mbutwa lwa nsonga kyali lubuto. Beerawo mpolampola tukujjanjabe mpolampola obulwadde bukendeere nga olubuto bwe lukulosa okozaale. Olubuto olwabadde alina lubadde lwa eyali bbaawe gwe yafumbirwayo emyezi esatu ndowooza bwe giba gyawera omukulu MP Paul Musoke owa Buikwe North ndowooza gyakulira Buikwe North ate ono ye Umane MP we Buikwe. Bano baali beekwana nga bahagenda mu Palamenti. Ale beekwana oli Paul Musoke sebulime yali bba wanantali Lukia wantali Lukia ne beekwana ne Judith Babirye. Then ne bakolana akabaga embaga awo eyali enkukutu. Naye oluvannyuma abaganda baluga nti bebete byala mu bitu byatabuka ogenda okumaliza nga mwami Paul Musoke azeewa bbaawe azeewa mukyala we mukyala Lukia Nalongo. Munange ono Judith Babirye bwato n'abomba n'agenda mu America afuna obujjanjabi bw'obutwa no the same time n'obulamu okubanga tebuli steady olaba munoonya okwagala omuntu osaako obulabe bwato n'abeera eyo eky'omukisa omulungi asobodde okubanga azaala olubuto luno n'azaalira omwami Paul Musoke MP Saalongo omwana baby boy gw'azaidde mu America abikongwe Judith mukyala Babirye webale nnyo okubanga osobodde okuzaalira omukulu omwana oyo wadde ng'omuzaalidde mbugubi n'embirooza ebingi kuba ogenda omuzaala nga kitaawe yanoba kakati obona omunyonyolo otyasimanyi naye that is the case ekirungi osobodde okusumulukuka mwebale kumusabira mwena abadde bamusabira abadde mu USA yo kanoza nga gyeyasumulukuse abasawo bajja kusobola okuba nga bakola ku nsonga y'obutwa bwe yali yalya bwe yalira mu nyama jjukira mukwano gwe mbu yamuwa obutwa olwokuba bamanyi awomerwa nyama y'embuzi kati obutwa bagira mu nyama y'embuzi mwe yalya nga mpolampola so katusuubire abamerika banakolako not that very soon kubanga nabeewo abebiko bado basolide nga tokyaliyo nga simanya nabakiikirira mu palamenti kati so kyekyo nze waso Emmanuel tuli ku Uganda Lifestyle mwebale nnyo kubanga mutugoberera.